Omukyala wuno avuddeyo n'alumba Bobi Wine twogera ku President wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omukyala gw'oli mu kulaba munange mu katambi ako avuddeyo n'abeera ng'ate awalampa kw'ossa n'okulumba Bobi Wine. Omukyala ono nno guno si gwe gusoose okuba nti alumba Bobi Wine, naye olunaku olwaleero avuddeyo n'abeera ng'agamba nti kaakati Bobi Wine okwagala nti no bakukyaze ku CBS oyagala kwogera ki? Bannange omukyala atabukidde Bobi Wine. Katubeere nga tukuwa vidiyo eno obeere nti no omwewulirirako mukwano. Oyagala ku CBS oyogereko ki? Kale no singa CBS yali esobola nange okumpita. Ovume bantu Buganda ogitabule. Toyinaawo speech gye balaba gy'ogenda kwogera. Oyina bubeezi bbo, oyina omutima omubi. Oba otegedde. Oyina omutima omubi mutebankyaza ku CBS. Ku CBS ogenda ku presentingako ki? Ebyo ebibozi by'ebyekisiru, propaganda, radio y'abajjajjaffe, radio yaffe, radio ewulizibwa abantu ab'obuvunaanyizibwa, abantu abamanyi. Gwe gyoyogerereko ki? Kibanga tebakukyaza. Kubanga bakumanyidde mu kuvuma. Bamanyidde mu kuwalampa abantu. Kyagulanyi. Tekitegeeza nti mu Uganda monna tuyina kubanga tuwagira gwe omuntu omu. N'ekingakatako okuwabulanga mwannyoko. Kingakatako okuwabulanga Munnayuganda. Kingakatako okuwabulanga omuntu yakwinamu essuubi. Oba otegedde. Abantu bakutya tebajja kugamba. N'ekino mbeera nkigamba. Bw'oligwa be bajja okusooka okujaganya. Oba otegedde. Kakati ndowooza olaba ebintu bye weetaddemu mu kakati bagambye oyagala okufuuka kabaka. Mpuuga yakulema okujjako kubanga abantu gamba you are moving Mpuuga okuva kuba commissioner simanyi okuva kwaki Mpuuga akyaliko. Ne Museveni yennyini dictator gwatusuubiza okujjako bonna bakyakulemye. Katikkiro yennyini naye akyakulemye. Katikkiro akulemye okujjako. Oba otegedde. Kakati munnange okayanira bwakabaka. Twakulabye olonda ne Katikkiro omusajja omukulu atalina nsonyi naye nga ne bamuwanisa omukono wanika ssebo. Mu mawulire amalala eyasooka okuba nti naaweebwa ekya best man ku mukolo gwa Hajji Ali munange avuddeyo n'ayogera. Agambye nti yalabulanga Hajji Ali nti omukazi ono gwali mu kufuna muyaaye kaakati laba wamutuusizza. Ono n'avuddeyo n'akyogera era n'akikkaatiriza nti Hajjati Zuulah mufere era nga n'ebimombo byayogera mu mawulire alimba. Akubye ebituli mu ebyo Hajjati Zuulah byazze ng'ate ayogera. Ngamba kati Hajji yali visiting ngamba Zuulah aga milioni zino za kesi. Mugamba akiso zimuwa tugule ebintu bimutwalire. Twagenda njuka twagenda Hajji twatugeze kugula chain ya gold. Twatugeze kugula empeta ya gold ne ka necklace. Naye tumugulira omuntu buno omukazi alimwe maye mukazi alimu sumali. Yagala nnyo ebintu ebiki ebbeeyi. Jukira akamoto agula $6. Wabula Kampala road ya $6. Nangamba ebyokulengo yesene muzi. Konse mmeka 2017. Sasa kanza kwena ngamba ngidetta. Ugenda kulango iki. Engwe tumanyi bazitunga. Zuulah alemerako. Nako kana Hakim amaze. Nekifuke kiki. Ekintu ngamba gisoko. Nechi wetwaliro kimanyi. Kote wetwaliro kitegete. Yagenda mala sente za faji zenkubuulira eyo mukazi agenda mala sente zenkubuulira watandikite mu yogia kweli sente twalina miliyoni zalinga 2.5 account ne tulina tubanja mu kimu kiryokke. Zuulah yajja mu kaseera akatono naawe masente Hajji omusajja yite yewolangako nzo gamba nti Hajji alina mulondo era tuli mukomera Hajji alina mulondo Chaka kwa nkubula mwe bonna. Musajja banesereze nga si mugagga nnyo bana abatiisa naye nga yesobola. Kyabana oso kugenda ku ssomero naye n'abeera mu mbeera enki ennungi. Naye n'ambaagiza mukazi ondaye muyaaye. Bagamba nedda si muyaaye batereera konza aginze kubuulire. Zina abakazi alina abaana bana ati kulo ogenda waje alina abaana ogenda kuweerera abaana bangi. Ekyo si kikulu Hajji. Konzi kazi. Maybe yalavu siwabula nnyo. Muganda yenze. Kanzirewa Sudan. Hajji ankubira essimu. Olese ebya miliyoni 17. Erese ngamukote gunnaba. Nasuti zali tumaze okugulibwa ezo zibanda bazino zigole nga tumaze zigula. Ezizo ezange nzirayo. Bwena ddayo Hajji ankubira amasimu mukolo gutuze konza ndina mwanyi. Bituze ndinedda. Hajji we mukazi omulapu. Awo tewali muli mwana.
mukazi muyange bwe yakola kyeyakola bwe yamala nze ne mugamba ajo bwekikoze kikole ku lulwo nesiki sibiriimu nengamba nenyina ebyokukola nenakotolikola NGO Sudan bagira IOM kaze ngange ndi kubye kiyange ndeteka emirimu gyange n'embigano ali gwe kufuna best man yaliwo ku mukolo kusaawe era kyenamuga atemeni mukomera akiraba kyabantu kye bagamba era lwe nagende kibula mugamba bibagamba naye abakusibye oyinza oba oli mukomera nejjukira mubuze emabega kibi nnyo omuntu okubuulira nolowooza nti ki tebakwagaliza namugamba oyo mukazi muyange tuli awo omukolo guwedde emutunda ennyumba gyadde akayamire era byongereko nemuka audio namulabye yagambye munatuuka mu nyumba ati musajja wattu basajja yali azimba ennyumba awateiro baziteekako ewamu Zura n'agamba njagala abagenda teiro wagende teiro abagenda talazo wagende talazo yali kitu kibeerewo kirina okubeera ennyumba yali ewe tebaddamu ne bagikoona sajja najja n'agikoona n'agamba njala teiro kikabwe ekiti eryo sitting tefaanana muki tefaanana mu fumbiro ne munnaye yalinga aliko kibamugamba kyakola ki kyakola Hajji bwe yamala nga babikola nga yebaka mu nnyumba amugamba no problem agenda onoolwe mutundo wano naye tannagulawo anongokira wala by'obuduuka nga tugamba ne nkobawo ng'omuntu mukwano gwadde kiri kyagaana naye tekibajjaako ki mukwano tuga naye Sudan tumukozi tufuna ekifaawo twakiteeza mbasonomana kigalagi tega mu kigalagi tasobola kupangisa tumani ngaaji ogenda mu baana bobbana bakalina kugenda emisale bwe buziba alina okuvaayo kyagala ono amanye nti ayiseeyo era kyanyonyera nti bajjabe mu bajjabe taawogera ku bajjabe ene Zuulah tunamusaasira yagambanga aji buli omukazi buli obujjo bulinga simanyi buki tebuyinza kuba bujja bwange era siyinza kwogera mu baana oti abaki bajja bange aji nemugamba mazimba bino nabibaawo okwagala kubaawo naye buli omukazi bwe bogerako bibwe mukazi bwe tutegeera bwe tusobola ffe wabe bukumye sente ne zikola ki ezibeerawo naye ono asanzeewo essente ate akola ki atwala aji ng'awulira bajja bakwata Zuulah mabanja basi emukola ki yamutwala lwasooka aja asasula sijjukira sente zijja kulimba naye ng'aja zikola ki yasasula badda bamukwata omulala aja agamba amazima olina poloti wali kyeyogeddeko ekya poloti ekyo mbadde njala okujja balajja akyogerako nnyo mbwagi simanyi yaddira poloti ye no si bwe kyali poloti bagikwata gwe bagerako lwagerako Adamu bayita ate ayita Adamu poloti ina poloti ya Zuulah bamutwala gyogikole ki gyogigule kyamanya ebiseera ebyo baali bamitana baami bamuyita mubiru ataliiko kati yaliko omukadde bagendayo eruddawa poloti eribweyo olabe wa Zuulah wabeera maaso wali saidi wano poloti bwe bajja gitulagako ku kamera kubanga yagyogeddeko nnyo era ng'ekugamba poloti bagigula miliyoni 10 Zuulah bwemanya miliyoni 10 something sasula ssente aje agamba Zuulah ovuddeyo naye bino ebintu bano bakwano bange sente ojja zikola ki ojja zizaayo Zuulah ng'agamba toli mwami wange nzizaayo kuki nga ntawo ki oli mwami wange ati nga nawe musajja wa bigambo bitono ate taagala nnyo kuyomba n'abantu era bw'omusinga ebigambo ng'akola ki ng'asirika nga takuddamu kati agi eyali yasasula poloti ebyo yagambye muno bamala kwekyanga ng'ayijjayo buuza Zuulah omusajja yajja bamuyitanga dokita yagendako kaliwiishi bwe bayomba ennyo Newspack channel kwali subscribe nga like nga tereka obaka bwawo mu comment section getufuna munange galaga nti rape yandibanga yabuuse okusinzira ku senga acid avudde nalyo kagamba nti sawa yonna we bakugamba nti nate rape takyadda mu ggwanga lyattu Uganda teweewuunya mbu kamera ze zirina we zaamulabye era munange ono kiteeberezebwa nti munange yalinnye oba yafulumye mu ggwanga lyattu Uganda n'omwana we mbu nga si waakudda katulinde ate tubeere nga tulaba senga acid katubeere nga ate tumukuwa kamera zange ezitali za lukale
nga zirabyeko omwana muwala Precious Remy ne mwami we mwami Bindeba ne babebi baabwe babiri ngamba bebi omuto gwe bakazaala ne mutabani wa Remy omukulu nga baliko ku American Embassy in Kenya. It looks like they had gone for their family reunification visa. Eranga anytime temwewunyanga Precious Remy muzeemu omuwuliranga ayogera American English mu weeks nga zizo mumwerabidde nakitto mumwerabidde era nga tumugamba mbuno tubagamba as a family mbuno congratulations kuba bannange long distance relationship emenya nobeeraawo n'essimu y'ekiro nobeeraawo osindise bunudozi nobeeraawo ebbuba ne likuluma abakusookayo bwe bafuna visa musajja ne bamulya kwegamba ebyo byonna Allah waffe agambye Precious Remy mwana wange leka nkuyozeeko ennaku nkuwe visa gwe n'abaana bo mugende otuule ofumbe era nga gwali eyo kasodde tombuuza mbuno obukakafu buliridde awasenga mbuno abaana bano babaddeko ku embassy kuba mwenna mukimanyi mbuno American Embassy tekkiriza masimu munda nenga bamulabyeyoko era okumanya bamulabye Precious Remy abadde aleekaanira Bindeba nga bulijjo mu public ebinakitto lwaki oleekaanira omusi anyway mama we yatugamba oyasama naye oliawo ogamba omanyi wefuula ategeere nnyo ekyo n'okigamba mwami wo mu bantu kitto bannange but anyway osanga munnange ebyo mwami Bindeba byayagala era nga byebimutaaninga ono obufumbo bw'omusajja bwo muboggolera akali amaggwa ke kagamanya emmeketa naye munnange congratulations munaffe bw'otuuka eyo ofumbanga bulungi webale kuturepresentinga ffe be basooka okuzaalamu nga bagamba mbuno kasaba kusookamu okuzaalamu ng'obyasonyiwa watukiikiridde bulungi munnange genda ofumbe oturepresentinge totwala akajanja mu America Rehema tutwala akajanja mu America akakajanja koolina wano naye Bindeba olaba Precious Remy alina akajanja nga ali Uganda nkusaasidde eyo bwe tuvayo tugenzeko ewa Hajjati Zuulah ewa Hajji Ali kwosa ne Hajji Mutebi abo bonna ba ex no bavuddeyo ate okuba nti no basirisa Hajjati Zuulah kakati nno Hajji ono avuddeyo nalyo kagamba nti ebyapa bye byayagala byonna bibeere nga bimuweebwa wadde ng'ebimu yabifunyeeko kakati n'ekirala yagala abeere nga atwalibwa ewa honorable oba atwalibwe kakati n'ekirala yagala abeere nga atwalibwa ewa minisita Nakiwala Akiyingi munanga abeere nga yennyonnyolako kubanga Hajjati Zuulah yavaayo nalyoka agamba nti ono abadde tawa buyambi abaana kakati mbw alina ensonga ze zayagala okuba nti naate annyonnyola minisita erinnya lye lireme kuba nti naate lyononeka mbu munange teyalabirira baana agamba nti Zuulah yabimutwalira namuwola nti oba neyamwewolako miliyoni 6 ate gwe bikwatirako otyo kati nze tebirina we binkwatirako ate wabadde bagamba nti babimpe Zuulah n'agamba ssente ye z'abanja z'abadde amanja azirese kawali azimpe kawali n'agamba ayagala ssente ze naye bannange Hajji Kintu nkubuulire tulina okulaba nga tulwana kuba omusajja oli omuzeeyi ono muzeeyi yaani mpozi matovu oli omusajja omukadde ono agenda akotakota yani muzeeyi matovu muzeeyi matovu wangamba alina emyaka 9 mu emeka 95 ono ekyapa kyekyo oyo omukazi nakyo kyeyabba ebimubiri wamu tulina okulwana okulanga omusajja otumuwa ekyapa kye takufiirako nga tomuwadde kyapa mbadde nkusaba okuwulira enkyawe nkusinkana njogere naawe tugende ne ku polisi wali bamuyita polisi statement ebintu byonna bigwe bulungi nnyabo gwoba olaba anaabikuwa agenda kubimpeerawo kati wekituuse nina obujulizi newe biri ndabyewo ne sente zebabanjawo era nabo bayogedde ne bebayogedde nabo bayogedde nabyo ku ssimu amaloboozi tusobola ogafuna bulungi agenda kubimpa bulungi midiya yagitidde okumulabisa emirundi gyonna nga mubbi ate nga mubbi obukuluppya bwabutibwa abadde atwaliramu ebintu by'abantu kati buzuuliddwa
naye bannange bajjini wali olyagaza ki Hajji simanyi nakumanya teryatutuusaako naye nsaba weebale nnyo weebalire ddala ate kino kyewatuusaako n'okukola statement oba edda balinoonya nga balikubira amasimu balikwata nerikola litya abadde ali mu kukaaba maziga n'essente zonna zonna n'azijjako oli n'asigala ng'ebyapa byonna ebya miliyoni abibanjako miliyoni 6 ate era ezitaliyo sente ze yali yakulimbiralimbira nti omubanja zonna azijjeeko zonna azijjeeko naye Hajji Kintu olina ekitiibwa kyo ky'okumanerageseyo omukazi yakuswaza nnyo mawulire mbu wali mwavuye yali akuwola mbu oli wamubba njagala oyoveeyo oyogere mu mawulire sitole entuufu njaku abantu abatuufu ng'oli Mutebi ne Nuruddin mutuule mwogere naawe ow'esayidi yo omwana wo waawulizzako waali omwana baŋŋamba nti ali wa minisita nti minisita yamusigaza bituufu ekyo kituufu kankubira minisita ndabe kuba nange gye namuleka mpozi wangambe omwana Nisha alina emyaka emeka mbadde nsaba Nisha emyaka emituufu giremeka njagala nakunkolera bintu bino nnyabo taata njagala kufuna lunaku lwe baŋŋambye netegeeruke bulungi bambandikire ebbaluwa yange ŋŋende miitingi minisita nange njogere naye mpeeyo ensonga zange abantu baleme kubeera nga babuusabuusa nti tuli basajja bakyamu naye nga tuli batuufu oyo mukazi fe twamuwola amiina munnange ekyo nkiriko era nkikola ne minisita wa Kampala era agenda ku miitinga ensonga azitegedde dda kakati Nisha waŋŋambye alina emyaka emeka emituufu Nisha gy'emyaka gye gyekyo 14 ate 17 gye waŋŋambye anagambye nti twagendako nga tuwawaabira omwana nga bapawaabira olw'omwana oyo nga tugenda omukebeza omusaayi naye ebiseera bye twagendera omukebeza omusaayi yali n'3.5 kati wazze muno byetegereza kati empapula z'omusaayi bagenda kuzindeetera olunaku lw'enkya nga nkebeza abaana abo wabikebeza n'omanya nti abaana babo twabikebeza negotiation zetwatuulamu ne abantu abaaliwo abakulu we bali nga bamaze okutugamba nti abaana abo bwetetambudde badde mulabi mulungi wale kwekumira ku Newspark channel subscribing nga liking nga ate leka obaka bwawo mu comment section beera bulungi weraba